Ona afudde ku makya mu ddwaliro ly'e Mulago gye yatwalibwa okujjanjabibwa. Gavumenti ng'eyita mu mwogezi waayo Fono Opondi kakasizza nga Kano Shaban Bantariza bw'afudde ekirwadde ki COVID-19 oluvannyuma lw'okutwalibwa e Mulago ku lw'omukaago oluwedde nga tassa bulungi n'ateekebwa ku byuma. The hypertension and related illnesses, then he went into a coma. Since then, he has been in ICU since Sunday, and he died this morning at 2 a.m. I can't for now say about burial because there are many parties that will be involved. We're just going to start having the discussions on what to do. Bantariza yazaliwa mu district ya Mitoma mu 1963 ng'afiiridde ku myaka 57. Yasomera ku St. Leo's College, Chegobe, Fort Portal, Kabarole, gye yamaliriza O level. Oluvannyuma yeesogga ebbanguliro ly'obukatuliki n'asoma obusomesa. Eyo gye yava bwe yali ku kusoma Makerere mu 1985 yasuulawo emisomo n'eyeegatta ku bayeekera ba National Resistance Army era ng'ono okusinga yalwanira mu nsozi ez'erwenzori. Azaatendekebwa mu by'ekijjaasi naddala mu Uganda Senior Command and Staff College. Bantariza yaliko omwogezi w'eggye lya UPDF wakati wa 2022 okuva mu 2023 okutuuka mu 2026. Mu February 2009 Bantariza yakuzibwa n'afuuka Lieutenant Colonel era n'aweebwa okuduumira ettendekero lya Oliver Tambo Leadership School e Nakaseke. Nga 2026 omwezi ogwokubiri omwaka gwa 2009 yalondebwa okukulira ettendekero lya National Leadership Institute e Kyankwanzi. Yaweereza mu kifo ekyo okutuusa nga 7 omwezi gwa Oktoba 2011. Mu mwezi gw'omukaaga 2013 yalondebwa okumyuka kuli essengejero lya mawulire lya Media Center ekifo kyakozeemu emyaka 7. Mu July 2013 yakwatibwa naggalirwa mu kkomera ly'abajaasi e Makindye olw'emisango egyekuusa ku bukumpanya. Nga wayise emyaka 3 ng'awose bwe yali ssentebe wa kkooti y'omugenzi Major General Levi Karuhanga yejjeereza Bantariza olw'okubula obujulizi. Nga 24 John 2015 yaddayo ku mirimu gye ku kiragiro kya President Museveni. Waafiiridde abadde yeesimbawo okuvuganya ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe wa NRM ebugwanjuba kyokka nga yalekulira ng'ebula ennaku mbale okulonda kubeewo. Kubanga ffe ng'ekibiina abadde omu ku bantu oluusi bwe tweyambisa era ne mu exercise eno gye tubaddemu ey'okutabaganya abayita mu kamyufu k'NRM. National chairperson yali amulonze agende mu bitundu bye Busia mu Bukedde era yajja ku kitebe ku lwokuna era ntubeera naye naye ngalabika talabika bulungi wabula n'atutegeeza nti yali ali ku treatment. Ono ajjukirwa obuteetya mu kwogera era nga taluma mu bigambo bye. So they have withdrawn me. I'm not a candidate, so it's not a rumor. I'm not a candidate anymore. Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa.